Omulungi omulabi wa Face TV na tenkwani lizanyo mu program ya FM Morning Express ni kweba zake milime minu jyotu sake ngalu ni akukulisa nechilo choise muna kuruwari eronti na mkama yebali nyo akutusiza machaguna kuruwari eroni ya mkwege zicha kubile nduru bana febanji nyo matufudeko mchile chikesizo na kuruwari ero nefe tuweba za katona antino tuchalibala mu ila mkama achatu kumye wetuli kare no unakuruwari ero ena kuzomwe zizili tano zanyini omwezi kwa January omwaka nkumi bili abili mwesatu kwez Robinson natude dano mstudio za KS TV omune munangu na chitende nga tugeenda kuba Toronto saa sawa bili zenyini ezencha wabula nga nsoka okusasira wanafu abafiridwa muganda wange David Kagenyi ekakoma ekituntu banaka kumabona Jonathani mukuru Isaya Joseph Muonge Geoffrey Muonge mwena bambi mbasasi deko nyoro okufiirwa taata waffe omukulu Lubega au ekituntu sirema okutumira ku bantu banga binansana okutumira ku bantu banga bebukuya kasanda mwena mbatumiddeko nyo nansana ukabumbia wonga ku lwazi mbatumiddeko nyo ati mukama yebale nyaba tosino na ku olwaliro tugenda nokutandika na mpapula za mawulire wabula njagala okusoka kubanjulira mwanyina za badalude chali baby girl waluna kulumu onako olwa jolo yawezeze emyaka gye tutajja kuogera naye munange zimyaka ijange njogera tijindi ko buzibu ni aba kazo kuogera emyaka gye kibafukirange naka soka weyange abantu bakulabeko amanya ndashene hasfa eranga mbaboza konti amacha malunji abalabe bafabe ku media ku KS TV the family friendly station eranga oli ku Morning Express ngoga manza Morning Express banange tempita ko mpozi banetu bagaliza omwaka omupya gwe mulundi ogusoso okuma una tera mu studio za KS TV okuva mwaka wingwa atandika wadi toli nyanga tubagamba nti happy new year mwaka mpyo mulunji era tusaba Katonda atukola obulungi obwerere mu mwaka guno mpozi ntwala okwebaza okwenjawulo eri buli muntu yenna yenna eyanjagaliza amazali wa malunji abavu mobile money bosente baziweereza buweereza bulungi mwebale nyo mwebalire ddala bannange naye all the wishes zonna zemwampereza nsaba Katonda namwe abawe kye musingo okwagala kansuubire nti nolunavo wano tugenda mu Sheraton tulye kweza zibakuweereza kale omulungi omulabi wa KS TV programu ya FM papula za mauli tutandise obudde bugenze genze olw'ebizibu ebitebereka ebyalemesa wanyindo okweggala na ye era finally tumaze ne tukikola era tuli ku mpewo kakati tugenda kubeera nga tubaweereza ebifumbire papula za mawulire n'oluvannyuma ku saawa bbiri tugenda kumawone toko show yaffe abakulu Musa Kidaga yamaze dda okutuuka ne Haji Sempijo okuva mu kibiina kya NR mutu betoki mu ebyo bigenda mu maaso mu ggwanga ntandise n'olupapula olwa the new vision akulembeza eggulu egati no gavumenti eyimiriza amasomero gonna okujja kubazadde ensimbi ez'okugakulaakulanya zebayita development fees omanyi buli tugenda ku masomero development fees muzisasule ninze nenebuuza nebaza Katonda nti nonza omu ku bantu abazimbi amasomero naye eyo ebeera investment yo kibeera kya bugagga kyo goyi no kikulaakulanya naye ate bw'ogamba abazadde batandika okusasula development fee nga bakuwa fees ezo zoyina okufissaako amagoba g'oteeka mu investments naye olw'okuba bambi mutukwata eggalanga ne mutufuula abantu abatalina kyakukola kubanga amasomero oluusi nadalanga agagebi bwe gaba gatandika kwegamba tebaagala kumanya naye nno kyali ku development fee waliyo admission fee eri very okay yes. Ne waliwo essomero gy'ogenda ng'olina okusasula admission olina okusasula development olina okusasula budget batya naye nga literally kibeera kitegeeza nti bakuwadde ekifo ng'oggyeko admission nayo n'ogisasula acceptance fee tunagamba tutya kakati bagamba batya nti nno emyaka gibadde giyiseewo nga amasomero maji n'omulina aga gavumenti nga gagenda mu maaso n'okujja ku bayizi development fee n'essente zibadde zeeyambisibwa nga bagamba nti nno bagenda kugula motoka za masomero baseezi omulina roole naye nga kino era abazadde babadde bagibwangako emitwalo etaano etaano buli mwaka zino nga zaakugula motoka naye ekisinga okwewuunyisa mbu abaana ne bw'aba ng'atandikidde mu siniya wanu atuuka kuva mu ssomero eryo nga talabye ku baasi yonna wadde motoka eguliddwa ku lw'essomero kale nno gavumenti kwe kusalawo n'egamba nti bakulu b'amasomero bannannyinigo
ebyo kugula motoke zitambuza abaana byamwe, ebyo ku developinga premises za mwezili kama somero byamwe, abazadde mubajeko fizi mweze musubira tindo zezina abayamba okufisako okulakulanya ebitundu byamwe. Bibi no bikuletedde balese omukuru Kirabira akulira ekibine kigatta abamasomero agobwa nanyini nagamba nti ekyo kyabulabe nnyo kubanga bo tebazijjako. Okitegedde? Mm-hmm. Akati nzitandika okubajjako development fee olwo munabalira wa ekintu kyange si kyaffe. Owulidde? Kakati nze ekyange kiba kyange. Kakati bwate otandika okidevelopinga. Nze kyovola basaagala nnyo na singa mbadde nkyawasa. Mm-hmm. Sandyagadde nnyo kunsondera nsimbi mu kuwasa mukyala. Mm-hmm. Omukyala aba wange. Then bwe mukontributinga kiba kitegeeza waffe. Abera abafuse wa mu abafuse waffe azingamba inti contributing a sichibi na ye wali wate items abantu zibataina contributing nga zizonga gwe gwe nga nanyini kawasa awasa mchala wo kati no yagala tukwambalizo mchala tumutwale mu saluni busimanyate wali wali ntwe wali wateka ku budget nini kasebo nateka ko nini ka 10 nabyo no yagala nateka ku budget zene zigula ne situka ke uwo nzikula nintu ukayoko kakati vision ya gena maso na kuletina tuwe mkulembezi webuanga na te sanyo kidenyo chaba hizi okubanga bayi girizibwa amasomo agebi ya mikono bibi nubabi kuletede bwebaba denga bali mku sibula no kutikira abayizi abasangibwa Mulango Zono Industrial Hub eri mu district yelira kuluna kuru kubiri kati bakuletede omukuru Jeni Bariki yakikiridde omukulembeze w'eggwanga ku mikolo gino. Akati bakuletedde ntino abakulembeze oba akakiiko akafuzi akatendekero ekkulu ya Maka University kasabye waletebwe alipoota kwebyo ebyaliwo nga nakuzomwezi 13 December mu kulonda okwaliwo mu tendekero ekkulu erya Maka University ekyaviirako n'abasirikale ba military police okuyingira mu tendekero lino ne bakwata abantu mu kulonda okwo okwaliyo. Babayuza amasuuti bannange babayuza amasuuti empale babatwala baziyuzizza naye munnange omanyi nze saagalira ddala kunkwata jeki obulamu bwange obwo era kyovola saagala kwenyigira nnyo mu bikolwa bya kwekalakasa saagala kwenyigira mu bikolwa bitanyamba ebimenya amateeka sibyagala okumpala banyoko sikwagalira ddala mu bulamu bwange kubanga kuyinza okunviirako okufa lwaki ojja kunkwata bubi nkukuba ekikonde ekikonde ekyo kikujjeko wayo nkuba essasi mbadde mmanye nti kikutte onkuba essasi kakati olw'okwewala ebyo nze sigende eyo New vision ya gamba atia na tea. Vision ya gana maso na hapu leti nanti no. Papa bendi kitewe kumino mukaga. Unakuruwa lero wagena kugala mizibwa. Mu ekelezia ya St. Peter's Basilica. Ili e Vatican. Papa unabagenda kumuzika kusawa zigena kubira satu na ichitundu. Eza machaga unakuruwa lero. Ilanga agenda kuzikibwa mu kesi satu. Bazinyo nyo dena ye maa. Ne kesi satu nebozi muzika mu. Era abataja kuda. Na ye chetuwaga. Na ye waliwe bitibwa munangi. Tetu gani bitibwa bibelewo. Na ye omuntu mumuteeka wantu wa wana yangu wa okuzuukira. Kesi satu weziri menyekera. Azuukire. Amanyi ga Katonda tegali kebi. Olaba nebebocha bajja kuzuukira. Abafu kevu. Abatu bajja kuzuukira. Bolo woza. Bwe egumba kubanga wagamba. Mu Bible. Mbu enyaja nezireete ebyazo. Amagumba negegatta. Bwe wafuuka vu. Amagumba gali egattirawa. Awe mjoka kasira manyi ga Katonda go butonzi na tera. Kale. Kakati. Ejiri ya UPDF. Ili ya Uganda People's Defense Forces kuna kuru kubiri ya kakasiza. Ngabu ili ya kute omu kubawa daba domizi ba ADF. Ili mubitundu ebyobu kwanjo wa Igwanga na Dramu District Iyentoroko omwezi ogwedde. Kakati omukulu ono bamu kute oluvanyuma luo kute mezi wako. Nyebi kwe kwe tebe adibi gena mumasu na ukukoli kwe mu District Iyentoroko. Omwogezi wejiri ya UPDF Brigade ya General Fred Kulaidi. Watu biyategezi za. Okay. Akati bino byabadde bichali yao. Atebo aba chewagula abalwanyisa government ya DR Congo. Aba M23. Bawaddeyo ebifo byonna n'enkambi ze babadde bawamba eri eje eri omukago ogwa muwanga gali mu kitundu ekyobuvanjuba wa Simazingo Africa.
nga bakoze omanyi. Omanyi ejeri noli kulembirwa eggwanga lya Kenya era kakati ebitundu bibali bawamba babi waddeyo okusoboza sente ziganya ez'okuzza emirembe okugenda mu maaso. Kakati era vision yagenda maaso na kuleetera ekitongole kya Kampala Capital City Authority nate kimaze okufulumya olukalala lw'enguudo ze kigenda okukola. Gye buvuddeko ekitongole kino kyafuna akatabali kakalamba bwe buwumbi 10 bwa sinks za Uganda era ng'omulimu gugenda kutandika ngena mu February omwaka guno gwe nyini gwe mwezi ogujja ne September omwaka guno nyingi enguudo zibasinze okuteekako esira ziri enguudo bbiri ziri wezo sa Apollo Kaggwa ndoza sa Apollo Kaggwa okuvaawo ku bitaala awo nga ku Chase Johnson okutuuka wano nga ku Old Kampala Police Station ya wasinga okubeera awafu akati ne bagamba bagenda kukola ne Queen is away baka mukola ni bazimbawo n'oluguudo olusoso waza Oraginger Highway tebahalu soso waza sinula bawana anti ba KCCA bagenda okukola bakola zaabwe za mu Kampala na ye nga bagambye nti no kilometers nkaga mu mwenda ze zigenda okukolebwa kilometers nkaga mu mwenda nenga tulina enguudo mbi nnyo naye anti bagamba kilometers nkaga mu mwenda babeera batutte ekyawamu nti bayinza okukolako nga lwe bagambye lwa Sapolo ne bakolako kilometers nga ssatu ne bakolako bwe bati naye enguudo kiwano balaze enguudo bbiri kakati nne ebyo byadde biri bityo tulinde tulabe dorose kisaka nga yakamala okwogera ebyo ne bakuleetera Yerukwago n'avaayo n'agamba nti nno obubbi obuli mu kitongole kya Kampala Capital City Authority businga n'empisa esula ku lugo ate bakoze ekibaya n'agamba nti nno ensimbi aba Kampala Capital City Authority ba technocrats bali bannaffe abafugu abo bakisaka bani mbuze bateeka ku nguudo balimba sente bateekako nyingi nezikola kyati ezisigadde ne bazirya okimanyi nti okuddabiriza obuddabiriza enguudo mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde baayogera obukadde 9 nezitakola zaakola ludda mbooza gwe munnange almost kawumbi mukuzibikira binnya niye binnya biriwa bibaziba kwegamba abakulu bannange guno omulembe gwa Museveni lwakuba nti fete tufunye mukisa gugendako mu gavumenti naye abakulu babbye sente bagamba bakyuse ngombo era twebaza Pulezidenti Museveni mumwebaza ki olw'okulonda abakulu abamanyi obulungi sente engeri gye bakwata ensi fedda batugamba nga omwana ayina engalo empanvu nga fe tuloza nti zino engalo empanvu ddala kimama bolaba ezannakitende ngugamba ayina engalo empanvu naye engalo ezikwata ne batakwata kakati President Museveni yo kyetumwebaliza bagamba ne moto bagikyusa egamba nti for God and my country nti kulwa Katonda n'ensi yange kati bali kulwa Katonda n'olubuto lwange kati tukyovola bati nno gavumenti yeewola sente nyingi nnyo kati batu banja triyoni 7-9 naye nga tugenda kwewola yo ne triyoni endala 9 mubuwumbi 9 naye bw'otunuulira emirimu gye zikola mitono okusinziira ku sente ze twewola kaakati bo ababbi batwala kinene ate okusinga ze bateeka mu gavumenti naye bannaffe y'enkola mbi era nga tusaba mweddeko okubanga era mumaliriza muli bannayuganda nga bwentera okubira bannaffeate muyina n'abaana muyina abazzukulu muyina n'abaana abazzukulu abagenda okubeera mu nsi eno bejjusa ebikolwa byammwe byembasigidde n'akisidenti zigenda kutta baana baabwe kubanga ffe tujja kuba tutambuza bigere mujja kutambuza mmotoka ugenda kutambuza emmotoka ate ugenda kutambuza ebigere ate sigirekaayo njirekayo embere etabwe setweyongere ebigere akati faza brother Natori mbambi onono bambi omugenzi kati yafwa faza Natori jali yafwadde yajaguza amazali bwangu ago mulundi gw'ekyenda mu 5 mukama amuwadde obulamu okimanyi ekyo owooluganda Brother Natori akyali mulamu mukama akyamuwadde obulamu yajaguza emyaka 9 naye omanyi lwaki abakulu bano bawangaala lwaki tebenyigira mu bikolo bya kwegadanga abakulu nga ba mpozi mbadde abakulu nga abo akatayiza kuwangala gino emyaka jamani brother tubayiza kuwangala myaka gino lwaki bakakaluka n'emisana ne bakakaluka n'ekiro kakati emyaka 9 tebagisobola tebawummula ate jjukira omubiri guno okujjanjaba n'okudda engulu gukola kiro
kakati omubiri olina okuwummuza ekiro ne gusobola okwejjanjaba ne gweddaabiriza ne gukola buli kimu awo tulimbyemu kuba ate ebikolwa ebyo byogamba ate bagamba nayo byennyini bitambuza omusaayi bicamula obwongo bibustinga ne immunity kakati lwaki bano bawangaala nnyo laba ate bokasi be bawangaala kandino wamala kandino wamala ali mu myaka 9 ono ali mu 9 mu 5 papa ulide wa afiride Benedict wa 16 emyaka gya afiride ko naye fa abafe bafira mu myaka yineka aweze ze kinana abalwanyi kubanga bakakaruka ne misana nekiro kakati oko kwe kunonyereza ko ne conclusion buraza natoli akulete de engeri jaze achusamu embera nga abakulu abasawo abekinnansi bwe baalimbanga abantu ne babajjako ssente omanyi brother natoli yasooka kubeera musawo wa kinnansi naye mukama n'amulokola nga bwe yalokola Sawulo akati n'atandika okuzibula abantu amaaso mungeri emu vision yakuletedde nti poliisi eyise nannyini Freedom City omukulu yaani omukulu ono mumumanyi bulungi nnyo nannyini Freedom City sebalamu bamuyise agende abitebye wuno bamukuletedde kakati okujja namuganza okumujjamu obwesige namuganza namuganza sente zaffe zoononekera ki abaka wa parliament mu kifo ky'okututeeseza ebintu ebitugasa bali ku namuganza bonna babbi abaka ba parliament abagenda okujja mu namuganza obwesige nabo bali banguzi kungwa kubanga n'okumujjamu obwesige bayinza okubanga waliwo yabawadde nguzi kakati ono naye tetugana na muganza hizo kubanga naye yakola ebitali bitufu okukola directive za president ezogaba ettaka lina gulu mungeri emenya amateeka naye mwe abamujjamu obwesige singa tubikula obuziina bwammwe byenkana ki bye mubbi eri eggwanga sipiika deputy sipiika tayibwa bimekana mmwe bye mubbi eri eggwanga zomanyi sikirumamu nabo bennyini bebasinza emivuyo egisinga okubeera egyakasammeme mwenna muli babbi naye enjawulo eriwo tebanna bakwata bukwasi namwe kubajjamu bwesige kale n'olw'ensonga eyo buli omu yeenenyeze munne mwewala ebikolwa ebyobunyazi mwewala ebikolwa ebyobutagala ggwanga lyammwe mwewala ebikolwa ebibi bannayuganda tusobole okutambulira awamu naye ffe tugenda ne batunuulira ffe abantu abali eno ne tubasekerera nga tubalaba mutuzanyira ku buwongo mwevuluga simanyi ono naye nga mwenna juzi miliyoni 49 zaabalaakira Dokita Kagabo n'abulwako ne waziteeka nga buli omu azeegaana ono azizunza azizzeeno kale nammwe mwenna muli bakyamu naye ekizibu temunnafuna katego we babakwatira vision akyagenda mu maaso ngenda kuwaako ne mwannyinaze naye abeeko byayogera kakati Professor Lwamakwa mmujjukira bulungi nnyo omukyalo ono Alice ono Webbulu University gubaali bagambye bawe ssente z'okujjanjaba ekirwadde ekya COVID-19 akole eddagala mbunene guno gwaka Atiza yalikoleddwa. Anti ne COVID takyaliyo. Baba wa Center Speed Speed. Ate kati alowooza bidala. Ate kati alowoolereza ebinajjawo mu maaso. N'amambuluga gagambibwa okuba nti gamaze okukwata disitulikiti eziwera 22. By the way, ogera ku mambuluga nina bakwano bange abalina abaana kakati abalina amambuluga. Naye kati we bagoogerako ate jjukira bwe bulwadde obutalina nnyo ddagala liryawo. Ate nga buli siriyasi nnyo. Bwe buyina okwerwanako. Buli siriyasi nnyo bagambye nti nno disitulikiti 22 muli mu Kampala, Wakiso, Mukono, Masaka, Kyenjojo, Soroti, Tserere. Naye bano ye Kampala yo nga tulabye. Kale vision bwatu bwawedde. Kafulabe ate mwanyiraze nakitende kiki kyatuleetera olunaku olwaleero. Weewa obukedde ye asoso wazza poliisi nga bweyise omwami owa Freedom City era nga ku lw'abantu banene ensonga ey'abantu 10 abafiiriddeyo tujjukira bulungi nnyo ku lunaku olwakeesa oba olwakeesa olunaku olw'olumu ekiro ekyasatu mu olumu abantu 10 bweddu bafiira ku kizimbe ekyo. Yes, era nga basinga bali baana bato ku kizimbe ekya Freedom City. Era bannaffe baneeno. Naye mwanyiraze. Abaana bato be baafa. Lwaki abaana abafu babatwala abato babatwala mu kifo ekifaanana bwe kiti? Nange ekyo nakinenyeza nnyo ddala ddala abazadde. Lwaki otwala abaana okutandika obatwala mbiduula? Mwana myaka 9. N'omutwa yandibadde awummudde nga yeebase. Otandise omutwala mbiduula, waliyo obuvuyo, waliyo abantu abatambadde bulungi, waliyo abakozesa olulimi olutayirwa abaana bato, bannanga abazadde tweddeko ku nsonga eyo. Tulina abaana fenna. Nga tebabitubasaasira mwabafiiriddwako abaana batulaba ne Dr. Weemulago yafiirwa abaana babiri balamba omulundi gumu mu kavuyo. Kyenjagala okugamba abazadde ffenna tulina abaana nze kye nakola abaana abange nabatwala misana
Nebanyumiru mubife byabana nembera wonga bamontalinga nebesuba bouncing kaso misana sawa munana twali tumazo kutuka sawa 12 ngamavuka kubazza waka nebanyumirwa nange nenyumirwa anti abana bange banyumidwa na yebye byekira abana baba bakoyi bana baba bakoyi nze ekisinga okugira waba yeno ebyesitaza bingi abantu abambadde obubi abamukolaga gambo wabwe bano baba yiridde omwenge abazadde tweddeko so bukedde era atuulidde ne ku Papa Benedict ono we 16 nga bwagenda okuwummuzibwa olunaku olwaleero agalamizibwe eri e Vatican mu St. Peter's Basilica. Pozi brother Anatoli kyobadde tomanyi yafa ng'ennaku z'omwezi 3 ku lwokubiri yafiira mulago ku lwokubiri wa wiiki eno ng'ennaku z'omwezi 3 nzise Echitegezi yafunde kuosajyo. Aha, yafunde okuosajyo. Yafunde bambi nga wezeze miaka 95. Zimbade manyinti ajakusa na miaka 95. Neda. Yafira waneno mudwa ilo yafekulu erie mulago. Era ngabuke deyo. Era zengeri blazono. Engeri jeya yanjululamu. Oba engeri jeya kwasaganya abasamize. Kubanga omusajja ono bamwogera konti engeri gye yali father navaayo n'atandika okozesa eddagala ery'ekinnansi n'okubanga aliwo abantu banyu bamuteeka ate mu tuluba ery'okuba omusamize ati yasooka kuba musamize gye yavwa kati ne bamukwata ne bagamba ono nno musamize kungwe wadde ki wadde father naye n'avaayo n'abanga alambula bulungi nnyo ensonga okubanga afiridde wamu ne Papa Benedict 16 mu biseera by'ebimu mukama agenda baaniriza kisasebo kugenda n'omunene tukiyita kyakuzannya era bategeezezza baabukedde nti gavumenti eremeddeko ku nsonga za fizi z'amasomero era nga bano bagamba nti minisitule y'ebyenjigiriza esabye abazadde n'abaamasomero g'obwannannyini okusigala nga bakakamu kukya gavumenti okugereka fizi kuba baluubirira kulaba nga tewali anyigirizibwa kale bannaffe abadde bavuddeyo nga mwekalakaasa nti abantu baneeno batugerekedde ssente abaana ffe tebaasome bagamba be kiruubirirwa kulaba nga tewaliwo anyigirizibwa mpozi atebukedde etegeeza nti waliwo n'ababbi abaalumbye ekyalo ne batematema abantu n'abatuuze ekiro kyonna kyonna aba defense babeera luddawa aba defense nabo beebaka babivaako dde ebyo tobabuulira babeera beebase bano nno bagamba nti ababbi balumbye ekyalo kya Kazinga mu Nabweru North Cell 2 mu munisipaali ye Nansana mu kiro ekyakezezza olwokusatu ne bakuba n'okutematema abantu n'okubaako ebintu bye babbye ebikalo n'ensimbi Neba nange polisi eri waggulu wano ku kisaawe balumbye wali wansi ne batema abantu nga polisi eri awo ate si byambu kuba bannaffe batemyetemye baba kuteredde waneno bakulaze n'ebya Freedom City abantu bangi nnyo abayitiddwa nga kwe kuli nannyini kulira ekifo ekyo ne ba managers babayise mpozi n'omusajja MC abantu kati gwe bateeka kennyo olukongolo mbuye yatugamba tugende tulabe ebiriro liro wabweru tufulumeko naye baamuyise era nga n'olunaku olulwajjo twalabye nga n'omutegesi w'ekivuluAbitex ye bamuvunaana ki kubanga ekifo ekyo kiri entitled okutuulamu abadigize era emiryango gimanyiginyiddwa bwe gitambula era ekifo ekyo kyekirina okubeera ne security saategese ekivulu okuba wa security kyensuubira nti Abitex ye kiso kya mbuzi ayinza obutaba nnyo kiso kya mbuzi nze mu ekirowoozo kyange kiri nti bwe mbanga ntegese ekivulu mu kifo nga mmanyi nti baŋŋambye kiyina capacity y'abantu 5 bwe ndaba nga abantu 5 bakoze eki nga basusse mbeera nze ng'omutegezi kinvunaanyizibwako gamba nti bannange ekifo baŋŋamba kituuza abantu bameka abasigadde mu ddeeyo muli tulaba omwaka ogujja n'okimanyi nti abantu babadde batudde bulungi okufuluma okulaba ebiriro liro we baatumereganidde nga buli omu ayagala okwenyiga mu kalyanga akatini anti abo babayitira bajje bannyonnyole bulungi lwaki tebagudde miryango eminene kubanga kuliko emiryango 4 anti awo management nayo weeyingiriramu so Abitex we wawo bamukutte naye kwe kunoonyereza kwa polisi kakati olaba n'owekizimbe naye bamuyise MC naye ne bamuyita bali mu kunoonyereza Abitex alimu kali
Alimukali. Alimukali. Pazira na fababu kedevonge de nebanja nensonga air director wa KCCA omuchala Dorothy Chisaka. Ingaba gambanti alambu dengudo ezigenda okukolebwa eranga new vision na yobo yatu gambie. Mpozi no omuchala omuchalono abadena nyini wama somero area Victoria Elugazi. Na yeba muzise muntana je yes mira. Emiaka 16 mabega abantu nga bafudde banji abantu okimanyi nti no omwaka nga gugwako abantu bafwa abantu bafa nnyo naddala aba bakuze mu myaka mu bukulu bwange brenchira byo renchi bulijonchi wulira naye bulijonchi no bulijomba denganchi wulira naye ate kuluno renchi tegedde nda bira ndo wasingo kubetaga okugenda ku nkomero yo mwaka ayagala batandike nayo omwaka mpya kubanga abantu batandike nayo omwaka mpya muguru kubanga ababetaga kubanga abantu abali mu myaka ejo dese mboyo tabalika mabega tabalika baba bakoye ne anxiety ebyo bijira mu bikujjuke ebyo noneri naye ate n'obubenje busenya abantu omwaka guno gakwako obubenje bubadde bungi nnyo tusaba Katonda abututaase mwaka guneno mpozi ate banaffe bali abembale bagudde w'ekkolero ly'essimu eza smart era nga baneno bagamba nti bagenda kubanga bawa abantu 3-5 emirimu banono banaffe ba China era nga ne minister bagenda ku assemblinga oba kukolera ddala nti bagenda kukola bwe bakyogedde ezo bagenda ku assemblinga bagenda ku assemblingira wano naye nga tebagenda kukola Okay. Bukedde yeyongedde na tutegeza ku nsonga katulabe bukedde bwagamba ono taata tabukidde abessomero olwa mutabani we eyayulika ekibumba onono taata tabukidde essomero ng'agamba nti abaliddukanya baakuba omwana we ne bamulongoosa emirundi ebiri mu lubuto kyokka ne bagaana okumujjanjaba onono ye Nixon Gideon agaba emyaka 18 omwana abadde muyizi mu senior eyokutaano ku Nsambya Hillside Western School Embara agamba nti yakubwa nnyini essomero lino olw'okumusanga n'akasimu era emiggo egyamukubwa alumiriza nti gyamuviirako okuyulika ekibumba nga kati tasobola okukola emirimu egy'amaanyi omuzadde omusomesa okuba otyo omwana n'otuuka nze nina ebizibu ebijja okuntuukako singa abantu tebakwate bulungi bintu bye tutambula nabyo nze omuzadde omusomesa kubanga fwena tulina abaana gw'olina abaana nange nnina naye lwaki okuba omwana wa munno okumutuusa ku mbeera eyo nze nnina ekintu kye ngamba abantu banne buli muntu yandikoze omulimu gwawuliramu emirembe bw'obanga wali olina kubeera mu gyasi ebyokukwasaganya abaana biveeko twalina nga abasomesa ng'akukuba n'ekiruyi n'ogamba bannange nze sagamba eyankuba omukono guno kati omukono gunina obuvune era Dr. Bone yagambye ngende banzijanjabe niya nkubira mu pifu wanji omukono gunuma nga bw'owulira simanyi oba gwe bulivaako n'olumba olwetwala ate biki byakusomero pifu myaka emeka myaka tulimu 3 plus kyokka ng'okyalina obuvune ndi mu mukono kati ate butambula naye bannange nina n'omu waliwo era omusomesa era gwe ba myaka ebiri egiyise eyakuba omwana munne n'amukutula enkizi bannange obeera ofaaki n'osoberwa omwana munne omutaddeko obuvune obutagenda kuvaawo bw'olubeerera lwakuba nti nno namusonyiwa tunyumya n'okunyumya kati bw'ogira ng'omugamba nti omukono gwe wangu bakakati gutuse nabireka kubanga n'ogamba naye gwazimba okumala omwezi mulamba nga guzimbye ne gubanga ogusirise naye kati bwe ngenze nga nkula ne gukomawo omukono gwafuuka omukono niye kwata emiti edda twaddukanga obijjukira bine byalire nga tusimba emiti mu bisaawe kati yakwata ekiti ekyo ky'omu kisaawe kyeyankuba naye okwata otya embukuli omuggungu ogwo n'okuba omwana wa munno tekyovulaba tujja kufa n'abantu tujja kumukuba owange nzijje twereege naye ndooza y'ensonga lwaki ne gavumenti yavaayo nerambuula ku nsonga y'ebibonerezo ebiteekeddwa okuweebwa abaana mu masomero era n'okukubwa neeba nti yakugjawo naye ate abasomesa bannanga bakyakakaalukanya abaana nga mukyabakuba ekyo si kirungi abaana mbawe ebibonerezo ebisaamusaamu mpozi bukedde ayongedde n'ategeeza nti abeemayugge balabuddwa ku kubalukawo kwa kolera bano nno akulira okunoonyereza ku ndwadde mu disitulikiti ye Mayuge Edward Naguyo alabudde abantu ku bulwadde bwa kolera kubanga bayinza
buyinza okubalukawo essaawa yonna olw'enkuba etonnya. Naguya agamba nti abantu abakyadde olw'ennaku enkulu wabula enkuba buli lw'etonnya babeera basuubira obulwadde obwa kolera kubanga ne kaabuyonjo zigwamu ate kino kya bulabe eri obulamu bw'abantu era nga basabye n'okusula mu butimba bw'ensiri basobole okwewala omusujja gwazo. Omanyi kaabuyonjo bw'engeri gye bazizimba? Bazizimba batya? Bazizimba nga kalina. Kaabuyonjo onoogiraba ng'etumbidde waggulu esinga n'ennyumba. Tozikaba waliye bwayise nga baziteekako n'amadaala kwe balinnyira. Kwegamba nga gwe osula mu kabangalo naye nga ate bw'obanga owaguddemu ekidumusi eri kaabuyonjo totawaana. W'oyambukira okutuuka yo. W'oyambukira eddaala n'okolamu bw'oti owekanga oyulise. Naye nga kati ezeeyo ate bwe zimala ne zifuna okubibirira ne zitulika wangi nga bomu kakati munaawona mutya okulwala ekirwadde kya kolera genda mu maaso. Bukedde ategeezezza nti omusumba w'e Lugazi atongozza ekigo ekya 31 mu ssaza lye. Ono nno ye brother Kakooza wakati ku kono ye Father Nsubuga ne Father Kyeyune be bakuleetedde wano eno era nga bagamba nti omusumba w'essaza lye Lugazi Christopher Kakooza atongozza ekigo ekipya mu ssaza lino nga kakati biweze 31. Ekigo kino kye kya St. Charles Ranga Buguju nga kitunudde mu University ya UCU Mukono, Mukono Central Division, munisipaali ye Mukono. Weewaawo. Enjiri ya Mukama egenda mu maaso. Weewaawo. Bannange bategeezezza nti ateera ab'omu Wakiso bakubiriziddwa okwettanira enteekateeka za gavumenti ku lw'enkulaakulana. Bino nno tetugaana. Enteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya tuzaagala. Naye abaziteekateeka baziteekateeka bubi. Baziteekateeka bubi. Kati Polish Development Model. PDM. Ezo sente tezina mugaso gwezigenda kukola. Nga lwaki mukulu kwezira ne muleka ate kujolonga nnyo temusiima. Kyenjagala okubabuulira. Etasiime bulagiwa. Kyenjagala okubuulira mwana gwe okuva olwaleero. Abantu tebeetaaga sente. Beetaaga ki? Abantu beetaaga kubateerawo mbeera ebasobozesa okukola sente. Nga yeriweeyo. Embeera ey'okubaggyako emisolo emingi ennyo egibadde gibaggibwako. Embeera ey'okulaba nti nno ebintu bikakkanyizibwa ku miwendo okugeza ng'ebyo ebyobulimi. Eddagala erifuuyira, eddagala eritenkwa, transporti, enguudo zibeere nnyingi. Abantu tebeetaaga kubawa ssente. Ezo ssente gavumenti zeekwata n'eteeka mu bantu. Singa ezikwata ne ziteeka mu malwaliro, abantu babeera balamu. N'ezikozesa enguudo, abantu bayisaako ebyamaguzi byabwe bulungi. Abantu basobola okukola ne bagaggawala. Nze ka nkubuulire sirina benefiti yonna gye nali nfunye mu gavumenti. Naye ndi bubi. Ndi bubi. Nzijanjabirwa mu malwaliro ga private n'abaana bange. Abaana bange basomera mu masomero ga private. Enguudo ne bwe mba ngene entebe ndusasulira ssente sirina kye nali nfunye. Sigenda ku polisi nti ngenze kuwaba misango mbu bananyamba bankolere kino nedda buli kimu kyonna ssente yange. Naye tetuliiwo. Oyogedde ku nguudo Bukedde tegeezezza nti UNRA era nga ky'ekitongole ekikola enguudo waneno mu Uganda etegeka kukyusa mu lwera. Kakati bannaffe abakozesa oluguudo olwo egamba nti gavumenti egambye nti okumalawo okubotoka kw'oluguudo lw'e Masaka mu lwera entambula n'ensanyalala bagenda kulukyusa luzimbibwe nga luyita mu bbanga ng'olutindo. Bagenda kuteekawo flyover. Omwogezi wa UNRA Alan Sempebwa yategeezezza Bukedde nti okukuba pulaani y'oluguudo nga bwe lulina okufaanana kuwedde nga kati balinda kufuna ssente omulimu gutandike naye bagenda zijja wa. Naye kakati wansi lubotoka. Lubotoka. Nga luli ku ttaka. Kakati zino pillars ze banaakozesa flyover zote zimenyeke. Ndowooza bagenda ziteekayo nga ziri ddala ddala wansi. Kati lwaki lwo tebalukola nga baviira ddala wansi ne bayiwa hard core ne balukola bulungi. Ebyo biri technical tosobola kugira. Olaba nga abakugu bagambye nti ate kati tuteekeyo nga luyita waggulu. Maliriza Bukedde. Yes, nga tumaliza Bukedde ab'omu Wakiso bakubiriziddwa okwettanira enteekateeka za gavumenti okwekulaakulanya. Mpozzi munnaffe Kanyomero mukulu kwezi kw'osinga okuwoomya moto y'amaka olwaleero agamba nti omuntu omugezi amaaso ge gamuli mu bwongo
Kuroza, yes. Amasoge, gamuli mubuongo. Kuroza bijia. Kuroza bijia. Chempogami ntino, Paris government modo, tayamba. Na ye okututera wembeera tusoboze okufuna sente yesingo kuyamba gwe government zireza asoka za tuwanga sente bakade bafeza ne bakade bafeza bawanga sente na ye mwanyi mwanyi ali ku bay nga bali mapamba wawe ne bafuna sente ngebi tutebiri ko misoronga jo gure je kawaerege government eina ebintu byayo katugeze nga UTC za tambuzanga abantu ku bay entonotono people za tambuzanga ku bantu naki abantu bali bagagga wewa abantu bali bagagga na ye waliwe ebintu bingi nnyo ebisala wo ku mbeera eyebyensimbi oba eyebye the economy scale enange ebimuku byo ne population mweri mwali batono etwali batono mwali batono omanyi ntino je mukoba bangu okuteeka je mukoma kubeera abangi je mukoba kubeera ne cheap labor. Chichisoboka. Chipuleba ye leading ku development. Na ye kakati luli abantu bapera nga batono nga n'abakozi batono. Nga leba ya kasa meme. Chovula tichaine yekula akulanye. Lwa chipuleba. Chitufu. Na ye kakati. No mwano emi yako mkage chaine akula. Akula. Na ye wane wafi. Geta mumaso. Entanda ya leno mbuke de atugambie ntibobo planninga. Singa kwesigama. Kubusobo zibo, so si kubu wagizi. Tibuobo planninga, singa kwesigama kubusobo zibo, so si kubu wagizi. Tudayo kumbaga jewagambie, timuna fogenda kole mbaga, no yagala bakuwasizo mchana. Owoza nina yeba chinyui, ono musubira mwobu kandibutano, oli musubira yebu vidi. Kale musanga ye kumweseze uongo yomba. Baku ngambie bubango planninga, singa kwesigama kubusobo zibo, so si kubu wagizi. Poza atene zizinga, agambie, Owo bumini bw'oyamba de Katonda tabwagala kono omwana omuwala nti bw'aba tabwagala yantonda nyambale ki byebyo kale ebifulumidde mu papula z'amawulunako olwaleero webyo bitambudde tugenda kuwummula musawa bbiri tukomawo ne talk show yaffe okutunulira ensonga enkulu ezibaddewo mu ggwanga mbadde ne mwanyinaze na kisende hasfa era nga tubagamba nti mwekumire ku KSTV the family friendly station program tukyali mu morning express tovaawo tukomawo na tera.